Tuvuddeyo mu kikopo okusooka nja kwebaza abasaami kuba bagezezaako n'okutuuka wano tekibadde kyangu naye tubadde mukisa gwaffe then of course tulina limited squad so nakyo kitukoseza amamu baali balwala bajjabuzi then squad ntono naye tugenda kwongeramuko manpower tuleta at least tugenda kufocusinga ku gundi ku league focus yaffe twetaaga kuyingira mu gundi mu big league singa buli wobeera mu tournament oba oyagala kuwangula kikopo naye oluusi wabaawo ebizibu bitabadde oluusi nomutagenda wala naye nga ekikopo twali kyagadde kiwangula naye nga sikyakwogera bwogezi kyakukolera wamu kuteekawo maanyi naye ne knockout buli gemu gy'osamba kutwala ku level endala.